wabula King Saye oli mu muganda wange gwe alaba Gemina TV naye nga jjukira nti no Bambi yabaddeko ku wali ate nasinkanako ne muwala wa Moti ndowooza omulaba yoyo gwasitudde muwala wa Moti naye yamubonzeko wali wonna muganda wange gwe alaba Gemina TV naye nga jjukira nti no nkwetedde ate challenge eno eya Kalo Kasita wamu ne mwana mulenzi no King Saye ate olabe nga bwe kyatambudde wali wonna challenge party culture yabadde nga eri boyt muganda wange gwe alaba Gemina TV amazina oba King Saye yagakoza atya muganda wange naye nze naawe gago ngenda kubeera nga ate nkakuwa awo maaso muganda wange gwe alaba Gemina TV naye nga sinaba kakuwa beera nga osubscribinga muganda wange wobeera nga tonnaba kosa ate n'okusharinga ekintu ne sobola okuba nga ate kitambula ate ne kibanga kinkuuma okubeera nga ate wendi nga nkuweereza content ate wano ku Gemina TV kansonga nkuwa katambi kano ate mmale mama mwe bakyali buli omutaba bwaliyo budde bukyali kuba mubake wabatabajali nzisiba mu kikaali selekta ye bwali kuba pate kalita pate kalita pate kalita pate kalita pate kalita pate kalita oyo basi awo ate nga nkoziza nga nkoziza nkuletedde wali omuyimbi Nina Rose nga yabadde wali ku ceremony n'abawamuko wali Bambi obuyimba bwe obunyuma nga wolaba bwatu yabadde Bambi anekanekanye wali wonna ku mukolo nga womumanyi nti no ye ate ye abeera muka nnyo eri abawagizi be wali nga alibba wamuko wali music we muganda wange gwe alaba Gemina TV kakati yabayimbiddemmuko wali ku billboard wali wonna ate n'ekyoyoyo wali wonna magezi muganda wange gwe alaba Gemina TV ngenda kubeera nga nkolekera Bambi akatambi kano ate nja kuba nkomawo maasawo nja kuba nkomawo ya check What is the Uganda property? But I know the one on the Wonga family. Congratulations, Gloria. I have a special song that I want to sing for her. Munyabe ko tumuyimbire ko wogo lumani. Okuwangala tu. Omusajja tulina omukakasa nti tumanyi love. Si bwe kiri. Select your take out. If you love this one, so muyimbira ko wona wona. I'm so happy for you. Zani, see, Timo Bukondelea. Timo Bukondelea.